Kisuse banange kisuse nemukuziika ndikati omuntu akizibwa genda kuziika okuziika omukolo ogwennaku ogutali mbuno nabadde nze ku kivulu ntinze kukola sente ngende eyazze ku mukolo ogwennaku ogw'okuziika edda nedda tubadde nga tukimanyi n'abantu bonna bonna nga bakimanyi ndi okuziika tekusosola obaani tekusosola nti omuntu obanga obadde tomwagala nnyo waakiri mu kuziika omuleka n'aziika n'ekisusse nnyo bannange nedda is too much kiri too much okitegeera nze we mba seerabidde wano omulundi gwange ogwasookera ddala okutukako mu maka ga Kyagulanyi gaonale mu Kyagulanyi kwali kufiirwa kwa taata we ne ntukako mu maka ge n'omulundi gwange ogwasookera ddala okutuuka ku makaga ku ewaabwe gye bamuzaala onoole mu Kyagulanyi era kufiirwa kwa muzeeyi we kwe nasookera ddala nagenda mu sipiriti yakuziikira ku muntu ye sipiriti n'emu gye nabadde nzize nayo n'ekisusse nabayimbira oluyimba ne mbayimbira oluyimba oluyimba olwo naluyimba olw'okuba nti njagala emirembe njagala to reconcile okitegeera okuba nti tugenda mu maaso njagala one love kitegeera naye kati ne mu kuziika awatali nti byabadde byassanyu nti nazze kukuba kivulu nazze kujaganya nedda is too much kisusse wekyandikumye nze nange ng'omuntu mpulira n'ekyayi mumwagala ngende embeere Sudani oba mbeere Tanzania oba Kenya nga ndi muna Uganda nga nzaba Uganda mumwagala nkole ntya bannange nga nze omuntu okitegeera ngezezzaako nnyo okuteekawo embeera ennungi ng'omuntu olw'okuba nti njagala tugende mu maaso okitegeera nene mu kuziika Mathias Walukagga muganda wange mu kuyimba okiwulira mukwano gwange okiwulira mukulu wange mu music ono temulowooza nti sikolagana naye era sikolaganangako naye okitegedde nene mu mbeera y'okunyola mu mbeera ey'ennaku nemuteekawo embeera efaanaganako bw'etyo embeera emenya omutima okutuukaawo no kisusse it is really too much kisusse mpulira bubi nnyo ekisembayo era ndi munyivu nnyo ekisembayo I'm not happy it's too much it's becoming too much okuziika Kyabuwangwa kimanyiddwa okuziikirako zibeera mpisa bubeera buntu bulamu nemmwe ne mukifuula nti kintu kiri awo bwekityo munkuŋŋanyirako munneetoola mwagala kunzita kyo kyabadde kibanneetoolooza ate nga temwagalawo kamera because nawulidde abamugamba nti mugyewo kamera lwaki kamera zivaawo mwagala kunzita olwo mugambe nti Bigeye abadde ki olwo mugambe nti nabadde ki honestly mugambe nti nabadde ki kikye mugezaako okukola mwabadde mulaba nti eyembeerawo yabadde esaanirawo eyembeerawo twabadde muze munneetolodde musinzasinisa abantu bange nze nazze nenva gye nvudde nenkwata emmotoka yange nenva ewange nentekamu amafuta gange nga nze kungubagirako muyimbi munnange sazze mu bubi nazze mu bulungi n'ekyanneewunyisizza nnyo
okweyisa mu mbeera bwetyo bantu mmwe babadde awo gye mweyisizzaamu okitegeera mu kaseera ng'ako ak'ennaku ak'okunyolwa ak'okukungubaga abantu ffenna otufuuka omuntu omu kuba si kaseera kassanyu omuntu ne bw'oba obadde omuyinako obuzibu butagwongo oli omuyinako obuzibu naye omuntu w'ajja okukuziikirako omuntu oyo aba akijja ku mutima kati naawe kikakatako okuyolesa omuntu mulamu okuyolesa empisa zo okitegedde ne mukuziika